Nakulwa Kyagulanyi Ssentamu alutandise na kwewonga mu maaso ga Mukama Katonda kwekereza y'omutukuvu Ambrosio mu kabuga ke Karonge mu disitulikiti eye Agago. Oluvudde wano Kyagulanyi agenze butereevu ku kyalo Alupere ewakunganidde abawagizi be okuwulira byagenda okubakolera singa banaaba mukwasiza obukulembeze bw'eggwanga. Beno Kyagulanyi ababulidde kati nti obwavu obubaluma olukongoolo baluteeke ku bakulembeze baabwe kyokka n'abasuubiza nti obwavu buno bwakufuuka lufumo nga kinakisimbuliza ku mulamwa gw'atambulizaako kampeyini ze nti waakuleeta Uganda empya singa bannayuganda banaamwesiga ne bamukwasa entebe y'obukulembeze bw'eggwanga. Uganda is gifted by nature. Agago is gifted by nature. Look at the beautiful hills. Look at the fertile land. Look at the rich land. Why are the people of Agago poor? Why are the people of Northern Uganda poor? That is because the leaders want you to be poor. And therefore, when you make me your president, brothers and sisters, I am going to be your servant and not your boss. Kyagulanyi Ssentamu yekokodde enguudo embi eziri mu kitundu kino bwatyo n'abasaba bamwesige bamulonde abakolere ku kizibu kino. I am aware about the bad roads because that is where we passed. I know that I am still looking clean because this is the first campaign I am attending today. The solution is not Kyagulanyi here. The solution is you. Wadenga kaluko mnondi guno kategekedwa mu ngeri ya sayansi, Kyagulanyi Ssentamu asabye abawagizi be ku lunaku olw'okulonda obutava ku bifo ewalondebwa okutuusa ng'okubala obululu kuwedde. So on the 14th of January, come out in large numbers and vote. When you go to vote, tell your friend Kyagulanyi Ssentamu Robert. Ekitundu kino kimanyiddwa ennyo okuba nti ky'abalunzi era bangi bazze beemulugunya ku bubbi bw'ente obufumbekedde mu kitundu kino nga bagamba nti buno bubakolebwako bannansi b'eggwanga erya Kenya era mu kwogera kwe Kyagulanyi abasuubizza wakulwanyisa ekizibu kino eky'obubbi bw'ente. Oluyingidde ekibuga kye Abim Kyagulanyi asanze abawagizi be bamulinze era nga babemberedde ku mabbali w'ekkubo era batambudde naye okutuuka ku kyalo Atwiro Kyagulanyi wayogeredde nabo. Beno Kyagulanyi ababuulidde nti abatwalidde obubaka obubazzaamu essuubi era abasabye obuteenyooma nga basinziira ku kusoomoozebwa kwe bazze bayitamu. Abim Kyagulanyi abasuubizza nti nga baakamulonda kuba pulezidenti agenda kuddayo ng'aggulawo ssettendekero ssaako n'eddwaliro ly'omulembe by'anaaba bazimbidde mu Uganda empya. Aniwalukatamba nesesanga bate BBS Telefaina Gambuuze.